Ntumbudde nga bwe nabalaganyiza nti nja kulabikako olunaku olw'Essande oyo muli Mulange Mengo ku ssaawa 2 zennyini ez'akawungeezi era ntumbudde. Olwaleero zirina ku z'omwezi 26 omwezi gwe-12 omwaka 2021. Abazungu abasinga abantu abasinga okumanya olunaku luno balumanyi ng'olunaku olwa Boxing Day, ffe tuyita olunaku olw'okusumulula ebirabo, abantu baluyita olunaku olw'okukuba ebikonde. Kyonna kyekiri osobola okubikyuma kyoyagala okutegeera, naye nga zinaku z'omwezi ziri 26 omwezi ogwe-12 omwaka 2021. Obalamusizza nnyo banyabo ne basebo, abalangira n'abambejja, basaava ne bannaava, wepo mwenna bannayuganda buli mugi asinzira okuwuliza. Kansubiri muli bulungi, nange ndi bulungi. Nga bwe nabasuubiza nti ku ssaawa 2 zennyini ez'akawungeezi kale nja kuba ntumbudde era tekunnasobolokako wadde dakiika n'emu. Ntumbudde nga bwe nabagambye. N'olw'ensonga eyo buli atukategeeza muno nti omukulu atumbudde. Okusookera ddala njagala okubaagaliza omwaka omujja kuba Ssekukkulu yawedde eyayiseewo. Njagala okubaagaliza omwaka omujja buli mugu mubeere gwa mirembe era n'ensaasira mwenna abafuniddemu ebizibu nti Mukama abakingirize musobole okuba nti omwaka ogujja buli omu kyasuubira okukola kiyitamu bulungi nnyo. Naawe afuniddemu ebizibu, nkusaba weekwate Mukama Katonda kubanga yagaba ate era yajjawo. Osobole okuba nti osuuka embeera eyo mw'oli oba mubadde mu mwaka guno, omwaka ogujja gusobole okubeera ogw'emirembe. So nno mwenna batumiddeko era nga bulijjo saagala kulandaga nnyo ngeri okusaba eryato, njala sooka kutumira ku bannayuganda mwenna. Sookera njala otumira ku bannayuganda bwanga mu nsi ezeesuddeko ebbanga okuva ku Semazinga Africa. Njala otumira ku bannayuganda mwenna bwanga mu ggwanga erya Amerika mbulamusizaako nnyo, buli kitundu kyonna buli saza nnya mw'oli nkulamusizaako. Mujje baleko gye mutuusaako engalo bali kwagala nsi yammwe mu bali kwebereramu. So nno mwe baagala nnyo era mwe bali kukola mirimu egizimba eggwanga nammwe kennyini okwezimba. Bwe nvaawo ne ntumira ku bannayuganda mwenda bwanga mu ggwanga erya Canada. Buli kibuga kyonna mw'oli mu ggwanga erya Canada kutumiddeko, nengende Brazil namwe batumiddeko, n'enzigi Bungereza bannayuganda mwenna bannyabo ne bassebo, abalangira n'abambejja ne bannayuganda mwenna bawanga mu ggwanga lya Bungereza batumiddeko. Mwe bali kwagala ggwanga lyammwe, mwe bali kwebereramu, mwe bali kukola buli kimu ekisoboka okuba nti mwebeezaawo. So mwe abali Bungereza mwenna I salute you, abali mu America mbasalutinga, n'enzijja ku bantu mwenna bawanga lya mu Semazinga egattiramu ku lukalu lwa Bulaaya mbalamusizaako bannyabo ne bassebo mwenna bali mu nsi ez'enjawulo muli munnayuganda. Owuliriza vidiyo n'ogisaasanya nkulamusizaako. Kansubira oli bulungi, mujje bale gye mutuusaako engalo. Kansubire nti ensi mugiraba ngazi bwenjiraba, sipiidi kwetambulira, biki ebitambula, buli kimu bwete kwetambula, tetujja kufaayo. Awo nno sijja kuvaawo ne ngenda ku bannayuganda bwanga mu Semazinga wa Asia mbalamusizaako nnyo mwenna buli mugi asinzira okuwuliza mbalamusizaako. Bwe nvaawo ne ngenda ku Semazinga wa Arab oba Waarabu Middle East mbalamusizaako mwenna. Banyinaze mwenna mbalamusizaako, mwe bali kukola ne baganda mwenna abawangala mu nsi za Middle East mwenna mbalamusizaako. Soogera nsi kubanga nkikola nga kya mwenna okubanga mbalamusizaako. Nengera ku Semazinga Africa mwenna mbalamusizaako, buli omu gy'asinzira okuwuliriza mwenna mbalamusizaako nga saawuddemu. Awo nno mba nsembyayo ewaka wennyini ku butaka waffe mu Uganda. Mbalamusizaako banyabuli bassebo mwenna buli omu gy'asinzira okuwuliriza, mwe baleko gye mutuusaako engalo. Kansubire muli bulungi. Nange ntumbudde nga bwe nabasuubiza ku ssaawa 2 zennyini nja kuba ntumbudde nga tuli mu Bulange Mengo. Eyakatuuka ategeeza munno nti omukulu atumbudde kubanga eno kilaasi njagala ebeere nga ya ssaawa emu buli omu nga kwali, era njagala buli omu atebenkere atule emirembe awulirize ebiga bye ngenda okwogera kubanga binyuvu nnyo, tolina kugenda bisanga kubanga wano wokka wojja okusanga ekintu kyoyagala. Nga sinagenda kukigula njala kuyisaawo akantu kano katono nnyo bwe kati. Kategeeza ki? Ngenda kusaba naffe benna bannayuganda abakozesa video zange zino ku mitimbagano gyammwe gyonna egya YouTube. Njagala kubasaba n'olwaliro mu 10 bunnambiro omuntu yenna akozesa ebigambo byenjogera ngo bikozesa ku mukutu gwo n'owandiikamu ebigambo ebitakwatagana byenjogedde n'okukozesa ebifaananyi byange mujingira ne muteekako, kimenya mateeka ate kiswaza. Ebifaananyi by'otaddeyo tebikwatagana bigambo byenjogera, ebigambo byenjogera tebikwatagana miramwa gy'otaddeko. Ngenda basaba mulekerawo okukozesa video zange zino ku mitimbagano gyammwe kuba tukimanyi nti bw'oggulawo edduuka oba ogenda liteekamu ebintu, bw'oggulawo bizinesi olina ginvestingamu, so tosobola kuggulawo YouTube channel nga tolina kintu kyogenda teekamu ate okujja kukwata ebyange n'obiteekayo ate n'oteekamu ggwe ebigambo bye saayogedde n'oteekako ebifaananyi byesi kugamba buli muntu mumalako emirembe. Ngenda basaba n'obuwombeefu, mumanyi amateeka ga YouTube nti bw'oggulawo YouTube olina teekako bintu byo, bw'otateekako bintu byo olina ofuna olukusa okuva muntu gw'oba osabye ebintu ebyo. Tewali muntu ansaba kuteekako ebigambo byange bino, naye mukifudde kya muzannyo muteekako story zitali ntuufu.
kwa mukola ebintu ebikyabo bitakkirizibwa ngenda basaba okuva n'olwali mukolekerawo okuteeka video zange nga tolina lukusa lwenkuwadde nkibasaba temuddamu okukozesa video za ku mitimbagano gyammwe egya YouTube nga tofunye lukusa kino kibagambye kubanga mu nnaku ntono nnyo mugenda kufuna strike ane sagala muntu ampandikira email kubanga strike sinze nzisindika YouTube nze njigabugambi nti omuntu gundi akozesa video zange ku mutimbagano gw'essimu wange lukusa kubanga bino ebintu byokozesa entambi z'abantu olina okufuna olukusa kyovula ndi kuliko copyright ebigo byenjogera byange copyright yange kati omuntu akwata entambi zino ozikozesa n'oteekako ebigambo byo oba oyo n'erinnya lyange oba ono n'ekifaananyi kyange kubanga abantu bakuzibwa okitegeera genda basaba mulekerawo ku uploadinga video zange zino ku YouTube channel zammwe with immediate effect agaana n'ofuna strike tejja kuddizibwayo ejja kuluma paka kyaliyo bweneevaako peaceful ekyo nkibagambye sigenda kiddamu era mbasaba bino ndemuddamu kuteekayo video zange n'enkadde yaziteekayo ku makwezo toddamu kubanga temanyi kibayita copyright nkibagambye bino ebigo byenjogera ntwala obudde obinoonyerezaako obisoma negwe noveera oteeka butesi kuli nowandikako ebintu bitatukwatagana oba oyo n'erinnya lyange oba oyo n'ekifaananyi kyange ate kirala ebintu byobukozi tofunye lukusa sisobola kugaana kukuwa lukusa singa oba onsabye naye mugaana mukola bukozi which is okay naye mbagambye kyekisembayo mulekerawo oteekayo video zange sijja kulwawo nno njala genda butereevu ku kintu ekyandeese olwaleero nno ngenda kutandika n'ekiggula kyaliro era nga ntumidde ku bannayuganda mwena abanyumirwa akanyomero kebayita ekiggula lugi mbulamusizaako abakinyumirwa nnyo mbulamusizaako ab'ekiggula lugi mwe bali kubeerako mwe bali kwagala kanyomero ako era njala tandika n'ekiggula lugi ekiggula lugi kyaliro ngenda kiteekamu ebisoko n'ebinonogo bingi nnyo bitya mutera okubeera eyo ne muwulira abantu aboogera ebigambo ebyenjawulo naye nga tumanyi makulu gaakyo ge kirimu olya kati njala banyonyera ekigambo kye bayita nti owemukidde ebunyolo ng'atalidde Buganda ekigambo ekyo kirimu amakulu mangi nnyo lwakuba nti abasinga okungi temukitegeera omuntu bw'agamba nti owemukidde ebunyolo ng'atalidde Buganda aba ategeeza ebigambo bingi nnyo mu mbeera zaffe eza bulijjo oli bw'agamba nti owemukidde Buganda owemukidde ebunyolo olinganga atadde Buganda aba ategeeza ebigambo bingi nnyo kati kankunyonyole mu kino okitegeere wano mu mbeera gye tulimu olwaleero eyakafandalinga edda ly'obukadde bwe nkuwulira embeera egenda maaso mu Buganda omwaffe mwe tusiisiira mwe tuwangalya mwe tuzzukulizza mu batuzaalidde mu tulabidde bajjajjaffe waliwo ebintu bingi ebigenda maaso mu Buganda essaawa zino bwe tugamba nti omunyukudde obunyolo ng'atalidde Buganda tutegeeza ki nti gwe omuntu yenna eyatuumibwa erinnya nti gwe Ssekindi gwe Mukasa ntera okubagamba nti twala nnyo obuvunaanyizibwa onoonye erinnya lye baakutuuma baali kutuuma batya era baava ku ki ekisooka olina okuwa ekitiibwa erinnya eryo ekyokubiri olina okumanya erinnya eryo liva mu ggwanga ki nti ly'Abaganda olina okuwa Obuganda ekitiibwa n'okulwanira Obuganda obwo bwennyini bw'oba otuddemu bwe bakuzaaliddemu so si kubuvoola nakumala mu kitiibwa Obuganda bwe twogera essaawa zino buli mu matigga tebulina abwogerera kubanga n'abandi baddaga nti bawogerera Obuganda basinga obungi babasirisa tebakyasobola kwogera tujja kulanga Obuganda busaanyo nga baga tetusobola kwogera kati fe aboogera ate mugamba nti mutulima empindi ku mabega kiba kikyamu nnyo so eno message njala giba bubanga omanyi nti olina erinnya Ganda oli ku Facebook oli ku YouTube naye nga okyalima empindi ku mabega ku bantu abakola emiramwa egitambuza Buganda kiba kitegeeza gw'omu ku bantu abenyigidde mu kusaanyawo Buganda tulina engombe egamba nti tekiwoomera matama abiri kitegeeza ki omuzungu n'agamba nti omuzungu agamba nti omuzungu kale sijja kitwala muzungu bwetuga nti tekiwoomera matama abiri kiba kitegeeza nti gwe kikuwoomera nze tekimpoomera kati nze gwe kiwoomera ndeka mpoomerwe gwe genda okola ebirala nze nange nkola ebyange kati mwenna abali eyo abeesuuliddeyo gwe naggamba gy'obeera nti temulidda Buganda Obuganda busala mugenda kufunamu kiba kitegeeza nti weegasse kakundi k'abagwira abajja okusaanya Obuganda n'ekigendero ekyokusaanya Obuganda nga balina ebigendero byabwe ebyensusso nga balowooza nti bo Obuganda bwe bwabaleetera obuzibu balina essaawa zino so nga ate okutuuka we bali Obuganda bwe bwabaleeta okutuuka we bali so singa tebwali Buganda bandibadde tebalina we bali bwe tuva tugamba nti nno oyomukidde ebunyolo ng'atalidda Buganda nti bwe weetaba mu kikolwa kyonna ekisaanyawo Buganda ekiswaza Obuganda n'okwenyigira mu bikolwa ebyokuba nti babajjemu bongo bwa mu butegeera ne babafuula ebiwulenge omuntu amanyi ekigambo kye tuyita omuwulenge edda ennyo bwe twasimbanga ebikajjo mwabeerangamu ebikajjo ebyakulanga ne bituuka okumulisa kati mu kumulisa okwo ekikajjo bwe kiroota oluyange wakati kibeeramu omuwulenge
aberanga pamba kitegeeza kiba kimulisizza ne kiyitamu n'okuyitamu kiba tekikyalina mugaso gw'omuwole tugamba kati nganze omuntu Lumbuye Fred muzzukulu wa Lumbuye muzzukulu wa Mbogga siri kimu kwebyo ebirowoozebwa nti bye mulooza nti bye biri mu Buganda nedda ndi wanjawulo nnyo olw'ensonga njagala Obuganda njagala obuwangwa bwange njagala n'ennono zange ate nnwanirira Obuganda ng'oluyimba lwa Buganda bwe buwogera abalwandika baali bagezi nnyo nze njagala bagamba nti nze siritunda bwongo bwange kubanga omuntu bw'otunda obwongo bwe kitegeeza omuntu akuwadde ensimbi yaba akulinako obuvunaanyizibwa okukyusa obwongo okubulira ebyokwogera nawe olina okubeera nawe olina obyogerera siri mu kiraasi eyo kyenva mbagamba nti owemukidde ebunyolo ng'atalidde Buganda sisobola kuva mu ggwanga lyange Uganda olw'ensimbi sisobola kuva mu ggwanga lyange obuwanga bwange bayita Obuganda olw'ensimbi nze siri remote nti bandeka mu Bwanda n'otandika okunkyusa n'ozirira mu channel no mwenna abaliyo abafuuka remote ya Museveni abafuuka remote ya Mayiga nga mulwanyisa emberege nga muwagira emberege na maaso mu Buganda tulina ekintu kye tuyita okusiba akatambala babasibye akatambala ku mutwe muli ejji okwesibya emiwula naye kyonna kye kiri omuntu aseka mu kusooka abeera n'ensonga lwaki asese mu kusooka nejjukira omuntu aseka mu kusembayo yanyumirwa ennyo enseko kubanga ojja kuseka nga totegedde kiki ekisesa abantu so nga ate nze agenda otwala obudde bwa kuseka mu kusembayo nze ngenda okubanga nnyumirwa nnyo n'okutegeera lwaki mbadde nsese mukitegedde bulungi yensonga lwaki mbagamba nti omuntu yenna gwali eyo nga tonnagula maaso ogawumbidde n'amatu ogawumbidde nga tonnamanya kiki ekigenda mu maaso mu Buganda ojja kulwawo okutegeera nti Obuganda bagenda busaanyawo oba babusaanyaawo kubanga abawa ensimbi okubavugirira ensimbi mu lumbe nze tulumba nze olumba Buganda okitegeera bulijjo tugamba nti agali awamu ge galuma ennyama amamesa mangi tegeesimira bunnya abantu bana baageranga engero zino balina amakulu mangi nnyo nti ffenna gye tukoma okuba abangi nga tetufuna solution oba kusalawo kiba kitegeeza tugenda kugwa mu bunnya buno kati nganze omu sijja kubeera nti ndi remote gye bataddemu amanda nyiga channel siri ku ebyo kubanga nkimanyi ndi muzzukulu wa Buganda ndi musajja Muganda amanyi obuvu bwange n'obuddo amanyi erinnya lyange kyeritegeeza neki kyekitegeeza okubeera ng'olwanira Obuganda bajjajjaffe bwateekawo kati gwe oli eyo nga bakuwa obusimbi otandise okwogera Olufalansa olubikya n'olunyanyimbe munnange nkuwagaabwa seka mu kutandika naye nze mu nkomerero ze ngenda okuseka ennyo nsinge naawe asese olwaleero ndowooza ompulidde bulungi okubayita okulya ejji okwesubya omuwula oba kyetuyita okwemukira ebunyolo ng'atalidde Buganda awo muzungu agamba nti east or west home is best ne bw'onoolitambula ensi eno weetoolola ensi ogimaleko olina okumalirizibwa nga olina okuddirizibwa ku bujjajjaabwo obutaka bagenda okukuwumuza kubanga obutaka obeerawo n'ekijja ekikyo bakuteeka bazzukulu be bagenda baga nti olwo yali jjajjaffe ne bw'ogenda mu nsi ziri z'abeeru mu east or west gy'oba olaze kiba kitegeeza n'ekijja kyo wekiweza emyaka nga 23 baddamu ne bakuteekako omufukungulu so nga ate mwaffe mu Buganda oba mu Africa ekyo tekibaayo epoloti gye bakuwadde mu bulamu bwo yeeyo nnyaka mukaaga olina okubeera mpaka kyekyo tukozesa ebijja ensi ezisinga obungi tezirina bijja zirina cemetery which means after 10 years or 6 years basobola okuteekako omufu omulala ffe kyetulwanira tube nga tukyalina obuva bwaffe mu buddo nti we balimpummuza ne abazzukulu b'abaana bange balimanya nti ono jjajjaffe Lumbuye bamuwunzika nganze bwempurezinga jjajjange Lumbuye mwensibuka nti yalwanirira Obuganda obugazi okutuuka wendi lwaki ate nze muzzukulu w'ensirika mwegendereze nnyo abantu abalina amaanyi ag'Ekiganda nga bali ku social media ate bawagira nnyo gavumenti y'omumpembero basira mutano wakalekezi ng'ate balwanyisa ebintu byekola kubanga betuyita enkwezenge eyisekera ayengeza bwe gukamiza nga zidduka zigenda ewalala so no kwe kuwemukira obugenyolo ng'atalidde Buganda ekyo nno kye kibadde ekigulalo kyaleero ngenze ku programu eyandeese olwaleero alright ntandise bwente njala muntere wano omumpembe Yoseri tibahabula tabesera mutano wakalekezi njala muntagingire Kaloli Wasanya Charles Peter Mayiga atulewo ko bulungi olukiiko lw'abajjajjaffe olukiiko lw'abebika ab'emituba n'abantu abala abenkana mu Buganda njala mubeere ku video eno lwaleero njagala jjogera bulungi tugitegere bulungi nnyo tuginnyonnyo tulimu asobola okumanya ebintu bino we biri ekisookera ddala mu kitiibwa kya Buganda nga bwe tukiyimba kigamba nti ffe abaana ba leero katulwane okukuza Buganda nga tujjukira nnyo bajjajjaffe abaalwanirira ensi yaffe bwe weesuulirayo gwa naggamba kitegeeza ensi yo givuddemu
nabagamba nasooka kubeera muganda nga sinafuuka munna Uganda nsuubira buli mwakitegeera nasooka kubeera muganda nga sinafuuka buki munna Uganda sisobola kulwanirira kibanja kinene ndekewa katono kenni nabaga nti nyama ntono kayana eriwa mu nkwawa era tuga nti ensobe ekyusa amaaso nga n'envubu okyusa baba tegeeza ki leka kulwanirira ekinene nnyo naye nga n'akatono akakuli okumpi kakulimye okuteeka mu nsawo oba mu ndyanga osookanga n'okwata ekikuli mu nsawo n'olyoka ogenda olwanirira ekinene kubanga muyinza okuba kiriko bangi ekyo bw'onooba okitegedde nti ensobe ekyusa amaaso nga n'envubu okyusa kitegeeza nti ku makya walese enswa gy'ogenda okubikka akawungeezi ng'amaaso gatunudde Namirembe n'okumawo akawungeezi ogibikka ng'amaaso gatunudde mu lubiri ng'amaaso gatunudde mu kisaawe ky'ennakivu kitegeeza envubu gye wadde osimye Namirembe ku sayidi Namirembe onoogikyusa n'ogisimba ku sayidi z'omu Kisenyi enswa gye zigenda okubuukira ebintu bino njagala mbitegeere baleme bobuzaabuza kubanga tuli bantu bakulu tutegeera ntandise bwenti Bannayuganda mwenna naddala abawangalya mu Buganda ne mu Busoga kitalo nnyo ddala ekyokufiirwa baganda baffe amawulire agenda kugali nti eno program saagala gireetamu nnyo okubika bantu kubanga manyi si kyekigendera kyange naye nga bwe nabagambako mu vidiyo zange zinakola omwaka guno nga gutandika njogedde ebigambo bingi nnyo naye simanyi abantu abamu twalugudde ne muwuliza vidiyo zino nabagamba waliwo olukwe olw'okusaanyawo abaana ba Nambi abali mu magye ne mu poliisi ne mwagaana okumpuliriza ensimbi ez'omunaganwa ze babawa okudda okwogera ebigambo ebitategerekeka nga temulumirwa bantu bannamu ekintu kibi nnyo we twogerera abaana ba Nambi abaana ba Kyabazinga abatokomokedde mu lutalo olw'ekimpatiro lwagenda e Congo ennamba yawe muwendo sijja baga muwendo kubanga omuwendo gwansuseeko okusinziira ku mawulire ge nafunye okuva mu nsonda enekusifu twandibanga twafiiriddwa abaana bawera 2,000 bonna nga baana ba Nambi wepo n'abaana ba Kyabazinga ekigendera kiri ki nababuulira ekigendera ky'olutalo luno olw'e Congo era nenkibategeeza ebigendera bingi nnyo naye nga mu kigendera ekyali mu kwekendeeza ennamba y'abaana ba Nambi n'abaana ba Kyabazinga Abasoga mwagaana okumpuliriza ekyabadde Congo n'ekikyali Congo kifumba mutoko njala kusaba bamaama bange basinga bange bakojja nga bagabanda bange ngoyina muganda abadde asavinga mu magye nga muganda Musoga nga yakubirako kojja muvudde kwa tunaga nti munnange tugenda ku deployment e Congo munoonyeze ku ssimu ye oba tumufunye bw'otaliddamu muwulira mumuteekeko omusika bassa abaana Abaganda era emirambo gisombebwa kiro nga gireetebwa mu barracks ebbombo weapon embuya etemugenda giraba kuba teri agenda kibagamba tuli mu nsi etasobola kwogera mazima tuli mu nsi ejjudde obulimba sasulira obulimba atayogera amazima gwe baagala okutulugunya nzize mbagamba vidiyo nga ntandika vidiyo waliko olukwe oluteeketeeko bulungi okusaanyawo abaana ba Nambi abaana Abaganda n'abaana Basoga abali mu poliisi ne mu magye n'ekibagamba ng'enseewulira muganya kiwulira ekyabadde Congo nja kujja nkibanyonyole ku lwokubiri Justin yayikadde ebbaga nti bwanga oli musajja Muganda n'omusajja Omusoga ng'olina omwana yakukubirako myezi ng'etaano emabega maama tuyinayo olugendo lw'okugenda e Congo abaana bonna basinga obungi baaweddewo naye tebagenda bagamba teregwe bagenda kubikira kubanga kigenda baswaza nnyo eyo story ejja gibanyumiza ku lwokubiri bwe nabanza mu information erenda jagadde bategeeza nti kitalo nnyo ddala okuba nti Baganda baffe baatomokedde mu ggwanga erya Congo ng'ate kiri intentionally muno mwe muli abaana abawandiikibwa nga aba LDU muno mwe muli abaana abadde basavinga amagye ga Uganda aga UPDF nga baana bannakabala bannauganda so kitalo nnyo ddala Mukama bawumuze mirembe tulisinkana mu nsi empya kubanga okufa teeka essaawa yokka yenjawulo naye nga abaana baffe baafudde kubanga abantu balwanira ebintu okwagala ebintu kyekikulumo ky'ebibi ebingi so nga twajja nabyo ate era nga ku nsi kuno tubireka nkimanyi Yosef Tabasula mutano wa Kalekezo ndaba njogera vidiyo eno nga ndi mbulumi ng'era nkutegeeza nti musajja gwe kiki bannayuganda kye batakuwadde mu nsi y'obulamu kiki kye batakuwadde oliko ne mukazi wo Mama Assassin kiki kye mutafunye mu nsi Uganda ng'ate mwajja buzimuli basenze mwene mukola olukweso olw'okujja aba kati kambabuulire ensi tesobola kukalira muntu mugenda kukomawo okutta mugenda kukomawo okujja bannayuganda ensi tekalira kubanga Katonda yatugamba tugende ku nsi tuzaale twale
Mulwokuba mwagala nnyo okujjuza abannammwe abali mu ggwanga lyerimu mujja wabaganda mujja wabanyoro mujja temujja kumalawo kati nawe sigenda kulwawo okujjako bagamba nti mukama bagumye era wowe kukimule ky'emirembe sina bijibemira kwogera. Era ebiseera bisinga okumanya ennyo kirumya omutwe ate obutamanyi obeera musiru n'obutafaayo tekiba kirungi. Ntandise bwe nti olwaleero akatambi akabadde katambula ku social media mukalabi bulungi nnyo. Nze sigese ka postinze sikataddeeyo olw'ensonga zange oba endala. Si lwakuba nti sobola ka postinga lwakuba nti ate ne page account zaabwe bazizoganya naye kalimu ebintu bingi nnyo bye musaana okwetegereza ennyo. Tugamba oba baganda bagamba nti lubaala embeera nga n'ebiro kwotadde ebintu bino mujja byetegereza nnyo ng'ensi essanawo nga mulaba. Ndazzi kuno kyabanga kive nnyo abantu okuva gye bavudde ebunaayira ne bajja okukyala embuga nga nnyirimu tategedde naddala nga si baganda nga bantu bannakabala. Ensonga eno bajjajjaffe ne bassekabaka abaasookawo be tusomako obusoma mu bitabo baalinanga enteekateeka enkulu y'obuvunaanyizibwa ey'emitendera gye waayitangamu okulaba abantu abo era baabalonderanga abakiise abajjanga okukiika mu lukiiko lwa Buganda bano bayisibwangamu obubaka okutuuka ewa Magulu Nnyondo. So si kibinja kyabo abali mu kwagala okusaanyaawo ensi yaffe okujja okwesitula okuyingira mu Buganda bwaffe nga baze n'ekigendererwa eky'okubanja. Jjukira nti gy'obanja oba wakolerayo kubanga tosobola kubanja nga tewakola. Naye olw'okuba nti omusajja afutubadde ku Buganda naye musajja Munyarwanda awedde emirimu atamanyi bulombolombo na nnono kyova olaba nti bali mu nteekateeka ebanga eswaza Obuganda mu ngeri esoboka. Njala kujjukiza Charles Peter Mayiga wasaanya mukulu Kalooli Mr. Araje ebintu by'okola byonna ennaku zino ffe tugezezzaako nnyo okusomesa abantu n'obaggula amaaso baleke okubanga bagawumbidde basobole okubanga bekkaanya ensonga mu ngeri ez'enjawulo. Naye omwami ono asobodde nnyo okusasula ensimbi empya n'enkadde ku mitimbagano gya intaneti wepo ne TV mu Uganda okubuzaabuza bannayuganda okubajja ku nsonga enkulu. We twogerera essaawa zino akavidiyo akatambula ngenda kabannyonnyola bulungi mukategeere na biki ebigendererwa ebirimu. Naye neeyo nga sinagendayo njala kujjukiza bajjajjaffe ab'ebika bajjajjaffe ab'ebika abasajja ba Kabaka abamufugirako amasaza wepo n'abantu abali mu Buganda balangira n'abambejja nti ewiiki ennyini gye tukubye amabega nabagamba nti nno emmenga awo waliwo olukwe olugenderere olw'okusaanyawo Obuganda nga kati batuusa n'okutandika okwo bajjajjaffe wepo n'abakulembeze Ssaabasajja bamuyambako okufuga Obuganda okubawa enguzi ey'ensimbi enkalu n'obuwulunguta oba magulwana okusobola okubasirisa emmwa gyabwe nti ekiba kibe bone baba bajja okutwala ebintu batwale nga baagala kubanga ejja kuba teri ayogera. Ne babuulira obuzibu obuli mu kintu ekyo eky'okubawa enguzi nti muwamukira Obuganda muwamukira Ebunyoro gy'obeera temugenda kudda eri Buganda temugenda kudda mu Buganda. Nabagamba obuzibu obuli mu buwulunguta obwo n'ensimbi ze bagenda obbawa zigenda bazaalira leenya nga mulowooza temuwulira. Njala sooka okubuuza bakitaffe ab'amasaza abafugirako Ssaabasajja Obuganda. Mweke ennyini mukimanyi bulungi nnyo nti Ssaabasajja Kabaka talina mulimu gwakola era ne gavumenti ye tesolooza busuulu wadde envujjo mu bintu by'alina byonna gavumenti yabiwamba eya wakati. Era mmwe abateetegereza ku faajo jjukira nti Ssaabasajja bw'abanga alonda abanamufugirako Obuganda mu masaza alonda omuntu eyenkanamu nga si nsindikanjake. Naye twebuuza mwatuuka mutya ku ssa ery'okuba nti essaawa zino omuntu asobola okuva gy'avudde n'abalimbanira ebirabo bye mutasobola kumanya nti byavudde ludda wa. Abasinga obugimuyinza oga nti ono mwana walampa Obuganda kuba tasiima. Nedda tugamba nti entasiima ebulwagiwa naye ekyo olugero olwo lutuufu nnyo. Twagala okumanya nti entasiima ebulwagiwa naye nsiima ku kikyemmala okwetegereza kyova tuga nti amaaso g'Omuganda gali mu ngalo naye gwali atudde agawumbidde atayagala kumanya nsonga zino bwe zigenda mu maaso. Obulunguta buno munnange yemu ku nguzi Yesu Tawasira mutano wa Karekezi gye yayisa mu bantu Baganda babagamba bagiwe bajjajjaffe ab'amasaza ly'ettaka libamala okutwala basemeko ly'ogerako wepo n'okutwala ebintu ebimu ebiri mu Buganda nga teri agenda kubakuba ku mukono nga bwe kibadde era bwe kirina okuba mu nteekateeka z'abaana baami. We twogerera essaawa zino gw'omuntu agenda okufuna akawulungutako katwala sooka weebuuze Obuganda bujja wa ssente zigula emmotoka ekyo nakibabuuza.
era njagala kubuuza Obuganda bwonga bwo mwabebuuza emmotoka abulunguta buno bwajja lwaki bwajjira mu kale emu ng'era nzirugavu kale emu kimanyi kale nzirugavu kyetegeeza Obuganda buyina kala yaayo emanyiddwa naye lwaki gwa tuddawo musajja omukulu agawumbidde tebwebuuza kiki ekimpeesa emmotoka ng'eri mu kala nzirugavu ekitegeeza nti emmotoka gye baakuwa yeyinza okuba enkomerero ya byonna nga gwofunye funeral service yo ekutwala emagombe nga yerisiiti gyotasaana kubuza akawunti wali agimpadde emmotoka ezo ziraba kala ya Buganda era emmotoka za Buganda zonna muzimanyi ezikola emirimu gya Ssaabasajja Kabaka langi gye zirimu lwaki zino ezazze nga ziri mu kala nzirugavu kale eno ngeri ekiikirira abaziisi nga n'ebigambo byawandiikiddwako byonna bigyeteke kitegeeza ki kuba bakusimidde entaana yo funeral service bakuwadde emmotoka yo bulungi nnyo ogiwoomerwe mu kaseera akasembayo mpawa kaaga bazzukulu bajja kuziika tebajja kuziikamu nze kubanga nze ekigendererwa kyange kyakubategeeza mutegeere soka weewuunye emmotoka za Buganda zonna eziyingira emmengo zikola mu Bwakabaka zonna zirina langi yaazo efaanagana langi efaanagana eya Buganda enyingi bakozesa ku mpapula ku biwandiiko bya Buganda lwaki bawadde enzirugavu gwe togula maaso noga lwaki watolera emmotoka kale mu nzirugavu soka webuuze bagituwa ekyo kintu kimu kisobola okukoma nti lwaki bakuwadde emmotoka za funeral service nga nzirugavu kitegeeza bakusiibula olusembayo tugenda kudda ekyo nga nkimaze njala kubuuza omumpembe Wasaanya Kaloli Mayiga nja kujja ka video kali kati wano nkyabuuza Mayiga mukulu Wasaanya Kaloli Charles Peter Mayiga mukulu RJ yafutubadde ku Buganda otuuse n'okuba nti oyagala buku muwulirako mukka osobola okuba nti otuwunyisa eggwanga lyaffe tuliddukemu njala kubuuza mukulu Obuganda bwolekedde ebizibu bingi nga simanyi olwaliwo we twogerera nti abazaana ba Kabaka abeetolodde Obuganda baweereza bafunye ekyokuzza eri omumwa kwe kuli n'abambowa abagalagala abakuuma bwa Kabaka nti bafunye ekyokuzza eri omumwa kwe kuli abakozi mu bitongole bya Kabaka ebisinga obungi abamu n'engeri emirimu bagisuulawo ne babinyiika mu nsuwa ogenda okwenoonyeza omuddo gwa kiragala mu mawanga agaliraanye Oppo ne Magulumeeru nina information endaga bulungi nnyo ebitongole bya Ssaabasajja Kabaka ebisinga obungi tebalina misaala nga mwe mulina ebintu byennyini bye tulabagirako ddala omuli radio station ya CBS abakozi bali mu bbanga ly'eddene nnyo tebafuna misaala kwe kuli neyo TV gye muyitambo ya Kabaka naye abakozi tebalina misaala katwagala kwebuuza bw'oba tosobola kusasula bakozi abakola ku mpewo abakola ku Buganda wajjewa amaanyi agakusasuza nti buli muntu okwate emmotoka ogimuwe okwate emmotoka ogiwa abakulu b'amasaza ab'ebika ne bajjajjaffe ekigendwa kyabadde ki kino n'ekigendwa kiri nti eno yabadde enguzi v'omwange ey'okusanya Obuganda mu kintu ekyo kibayise nti ki Ssaabasajja Kabaka yagabudde nababuulira embeera ya Ssaabasajja Kabaka mwali nti Ssaabasajja bwe baali bamaze omuwamba okutwakubira enduulu ez'omwanguka ezitabika ne tubategeeza nti embeera mwali si eri awo ennungi yensonga lwaki bamukozesa ebintu ebimu nga musajja atatategedde nti agenda bikola era n'okumuleeta awo ndoza mwali mula bulungi nnyo yatunulira ebintu bino ng'omusajja omukulu n'agamba newankubadde mundeese naye waliwo ekibuuza ku nsonga zino nga ye bwali omuntu omukulu olumala okwetegereza ensonga zino avaawo era kuwa olunaku ndoza mujjukira bulungi yatunula butunuzi ng'omukono agutadde ogumu emabega gye gutawobera muwemba n'atunulira ensonga zino naga oke mbalaba mbitegedde kale kankomewo era neyeetoolamu n'adda mu kisu kye n'awummula n'aleka omumpembe akola obwongo lyabwe songa y'amanyi nti kikoze ki tamutegedde ekyo nno bwe nkimalo kibagamba njagala Mayiga otegeere nti Abaganda kati bategeera bulungi nnyo si be bali bye mwagamba nti Ssaabasajja Kabaka alagidde ne batabuuza Omutanda alagidde niye alagidde ku nsonga ki mulina olukwesukwesu olukola amabaluwa n'amasayininge ku mikono giriko Ssaabasajja Kabaka okulonda abakiise n'abaweereza mu Kabaka wa Buganda ng'era obuyiza tebabufunye olw'okuba nti mwagala okuyisa abantu bwe mwagala oteeka mu Buganda bafutubale ku Buganda ekyo nga nkimalize njala kugenda ku nsonga endala bwet nzira ku video eyi nazzi kuno Obuganda bwalimwa buli kimu ekyetagisa mu bulamu okuddukanya gavumenti n'okuddukanya ensi yawo ng'Obuganda era bassekabaka basinga obungi mu Buganda balina ensimbi ezaabwe balina obumu bwabwe obw'obuntu n'obuuma obwali obw'okukozesa okutambuza Obuganda era bassekabaka bano bakola emirimu mwingi nnyo okuyimiriza Obuganda wepo n'okuba nti balina omukwano ogw'enjawulo n'obwakabaka obw'enjawulo obutateekawo ntalo kubanga entalo zaali zitukiriza nga tekyalina kiziza kulaakulanya tukimanyi lunye nti Ssaabasajja Kabaka oba Obwakabaka bubadde n'obutale bungi nnyo mu Kampala okwetoola Kampala mu division zonna era ng'obutale buno njagala mutandule ku bigere mutandika okunoonya obutale buno bwadda luddawa akatale k'emmengo bakuli wano ne waite wamami bakuli bw'obanga okiyimba kivu bakunda mirembe luddo yambuko nyamirembe akatale akali awo kavaawo ani yakatunda era ani yawawo ekyapa kyawo ekigenda
tugenze katale akennankulabi teri amayubi kafaako akekasubi teri amayubi kafaako ne tudda ku katale akemmengo wennyini wano ng'okimba kimbogenda ku Buganda Royal University tetumanyi kafaako nga n'ettaka byako babinonya tebabirabya tugenze katale akaliko obuzibu ssaawa zino katale ak'ekibuye akatale k'ekibuye kano sikokka wabula ettaka ly'ekibuye lyonna mujjukira nti ettundutundu okuva ekibuye okuyingira okutuuka ennalukolongo ettaka eryo lyonna lya Bwakabaka bwa Buganda naye ng'abantu balituddeko mu mirembe tewali abanyega tugenze okwetoola akatale akayanja ka Ssaabasajja Kabaka ak'omundeeba nako mujjukira nti abantu bonna abaali basenzeeko babasenda ku ttaka ne bavaawo waliwo enteekateeka namutayika ey'omumpembe Yosef Tawasa mutani wa Karekezi okuddira kibuye yenna nga mulaba bamutwale okuva ekibuye mpaka ennalukolongo bambukire ku papapo bagwe kayanja bazingeko bulungi nnyo bakole kye tuyita cultural village nga jaabwe bonga bo abanyampi abajja okusengula mu Buganda buli kimu kye baagala kino kikutwalira ku kanisa eyasendebwa ne bagamba nti gundi agisenze naye wakana emirundi ne batwaliramu n'ebintu byonna ebyobuwangwa ekkanisa yaddawo kitegeeza mission yakujjawo ebyo ebijjukizo ebyaliwo n'okuba nti bakola ki bamenya bulungi akatale k'ekibuye ako emirundi mingi nnyo buli Yosef Tawasa mutano wa Karekezi wayitawo ne mukazi we bayiika endusu nga Magujja erabye ku mukalo ogunyokera ku kyoto kati bo bayitawo bulunaku munnaye wabakwasa ennaku era kyova olaba nti akatale k'ekibuye ng'otwogera batundira embaawo baakakooca emirundi bufukunya naye olw'okuba nti abasajja ba Kabaka nga sawudde mu mawanga bo bagumu baagala okukola munnange bajjayo ne ssente ziri ebuziizi basobole okuzzaawo bizinensi ekibookesa ki kambazzeyo katono mujjukira emabega kokko emyaka si mingi nnyo bwe baayokiranga olujja lw'owino okubula odumalamu buli kimu ng'abantu baza ebintu mpaka okutuusa oluko lwalimu meya wa Kampala omukiise wa Kampala Central wepo ne gavumenti wakati we baaduka ne bakola ddeewo ne bali ensimbi akatale ne bakajjawo ne bakookera ddala omutekaddawo mpaka tuwaliwo Hamu Trading Center ate nga ne Hamu Trading Center weetudde ettaka eryo Nakivubo lya Bwakabaka bwa Buganda eryaweebwa abo abagendo zirwanako mu ntalo ez'abajjajjaffe eza Ssematalo so nno awo no batudde byonna byampuna era ng'omubi abikkula ku mawolu gy'obeera nti alina gwagabikkulirako ali mu bufumbo naye awo sigenda kulwawo ngenze mu maaso enteekateeka namutayika eri katale k'ekibuye n'ettaka lyonna eriryawo mpanvu nnyo eringa olusolobya endagala oba ebiwumu empumumpu nga bazisolobya okuva kuki ku ttooke mpanvu nnyo lwakuba temujja gitegeera nga ne mayiga ono kennyini Charles Peter Mayiga Wassanya agimanyeeko waliwo ettaka eritundibwa mu kibuye omwo mu Mankwetu nga n'ebyapa bifuluma era Mayiga bimanyeeko we twogerera abantu bano batuzanya omweso mwege mubwawo kutegeera oluvannyuma ffe bamanyi ne tugutegeera ntujja tubagamba we twogerera essaawa zino bano okubaleeta emmengo okuyingira mu bajje basaba ettaka kakodyo kubanga bwe bakayanira ngenda banyumira mugenda kutya already ekitundu kibuye kyokeddwa emirundi egisukka mu 5-6 abadde balemerawo ekitundu kibuye kirina ebyafaayo byakyo mu Buganda ekitundu kibuye kyekiriraanye olubiri lw'emmengo kwe kuli n'ejjaluliro ly'abakabaka bonna ababazaaliddwe babawulira nga bagenda okulya Obuganda ejjaluliro neweeriri ndowooza mulaba ebitundu ebiri mu Buganda ebitundu ebiri ekibuye abo bina baagala bisaanyaawo kubanga baagalawo okuzimba ebintu byabe baagala kati bwe twogera ekituufu kiri nti mu Bwakabaka bwa Buganda si buli muntu nti yakyalanga emmengo n'aleeta okusaba kwe kana akanyoomonyomo n'olugezigezi n'okujooga okusukkiridde Mayiga kwolaza Obuganda mukulu tukulaba naye bagamba kaddadda envunyo girira mu katiko naye neekulindira mu ssanduuke neryoka ekufekenya nga tewali akunyega tukooye okumanyiirwa nga ffe Abaganda nabagamba Abaganda bwe Buganda obukuŋŋaanira wamu ne bukola Obuganda abantu bwe waleese okukyaza tukimanyi nti yabadde emplanning okubuzaabuza bannayuganda n'Abaganda naye nga waliwo ekigendererwa abantu bano gye buvuddeko katono balina omukiise waabwe eyafa Higiro Semajjege Kabaka gwe yawa obwami okuwulamulirako mu nsonga zaabwe omwami oyo Katonda yamuwummuza tusuubira nti wayinza okuba waliyo omukiise omulala eyandibadde raising oba eyandibadde aleeta ensonga eyo so si ggwe kuleeta Banyarwanda banno betumanyi nti balinaako wadde obufuna obuddo mutandika okugamba nti bazze kubanja ttaka lya Buganda njala kubuuza mukulu Wassanya Charles Peter Mayiga
Buganda ebanjiza ebintu byayo byekolera byo kennyini kubanga bagamba nti nyini kakumbu akakusaba oteekangawo mukono n'akajjako n'akatwala. Ffe tusabye gavumenti eya wakati ebintu bya Buganda emyaka kafukunya babiremedde so nga ate ebyayimirizaawo Uganda gavumenti bikyagiyimirizaawo. Bano bajjeewa obuyinza n'obuvumu okujja nga beenaanise amaganduula beenaanise ebiteeteeyi okuyingira mu Bwakabaka bwa Buganda mu lukiiko olukulu oba mu kizimbe ekikulu ne bajja basaba ettaka. Ttaka lye basaba ani yalibawa era baalijja luddawa balina lukusa ki olujja olukusaba ettaka mu Buganda. Buganda bagisaba ettaka yaani ani avunaanyizibwa kugaba ettaka era kiwandiiko ki kibaakuleetedde ekiraga nti basaba ettaka balinako bwannannyini bwalyo. Kati waliwo enjagala okubuulira olyoka otegeera oddemu obwongo. Ntandise bwenti. Amazima gali nti ate agakawo genjagala muwulirize. Edda ennyo mu Bwakabaka bwa Buganda nababuulira ebika by'Abaganda ng'oggyeko enseenene, embwa, endiga n'ente. Waliwo ebika by'Abaganda abantu byebaatuumanga okusinziira ku bbanga lyayingidde n'okubeerawo mu Buganda. Wiiki ewedde nabasomesa ku Muganda Nakabala lwalwala sisobodde olw'ensonga nti mbadde n'ebintu bingi ebinkutte. Naye mu bintu nga bino mwenjagala obbaddiza ebintu bino nti bw'otunuulira mu Buganda bassekabaka abajja ababeerawo eyasembayo gwe twasobola okumanyako ebyafaayo birungi byakolera e Uganda ye Sir Edward Muteesa omugenzi kati azaala Ssaabasajja Kabaka Ronald Mutebi aliko. Yali omusajja ow'ekisa ennyo era nga bw'osoma mu byafaayo bye ye muntu ataadaazanga abantu bonna bavudde gye bavudde eyabakuŋŋaanyanga. We twogerera essaawa zino mu Buganda musiisira mu bakabaka eb'ebitundu ebyenjawulo ab'ensi mu Uganda yonna gye bavudde ne bajja basiisira mu Buganda. Naye oyagala kubuuza baatuukamu batya ofunamu amataka baagagula kanjala kubuulira. We twogerera essaawa zino Kabaka wa Bunyolo alina ettaka era alina ennyumba e Munyonyo. Ennyumba eyo n'ettaka lyamuweebwa Sir Edward Muteesa n'ennyumba yagizimbawo ng'agizimbira mukwano gwe ku ttaka lya Buganda ng'amuwa buwi. Tugenze ku Mugabe wa Nkole alina ennyumba e Makindye era Sir Edward Muteesa yagizimbawo ng'agizimbira mukwano gwe ku ttaka lye nga talina kiwadde kyamugee nti no yagizimbiranga mukwano gwe. Tugenze ku Kyabazinga wa Busoga. Kyabazinga wa Busoga era ono kennyini omugenzi Sir Edward Muteesa naye kennyini yali ali mu nteekateeka ez'omuzimbira ennyumba era poloti gye eri ekkololo lwakuba nti yo teyazimbibwamu olw'ensonga nti ebiseera byagenda omuzimbira ennyumba eno waliwo entalo ezaali zisa byalo ezitaasobozesa nnyumba eno kuggwa. Kati wano wenjagala okubuulira mukulu Mayiga bano Abanyarwanda abazze in fact ne Kabaka w'Ettoolo mbadde ndabidde ne Kabaka w'Ettoolo aliko essaawa zino omwana aliko omuto Kabaka w'Ettoolo era naye Sir Edward Muteesa yawa kitaawe ettaka n'amuzimbirako n'ennyumba sitiro naye eri Munyonyo ng'agimuwadde buwi nga mukwano gwe. Awo bonna bakabaka banjawulo abajja mu Buganda Kabaka n'abawa ettaka n'abazimbiramu n'amayumba ku bwerere ng'omukwano. Kati njala kubuuza bano abazze Mmengo b'okyazizza okujja okusaba ettaka bazze na kiwandiiko ki? Kwaba abazze bwe ntunudde mu history wange n'enkulisa ki wange n'embuuza bano abantu bajjidde mu kawaayiro kibbo nga bo okujja okutufutubbalako already bali mu kusaanyawo abaana ba Nambi. Lwaki mu kusooka okujja okubanja ettaka lye batalinaako biwandiiko tebasose gamba muganda tebasose gamba munnaabwe Yosegi Bahabula tabasoma mutano wa Kalekezi Munyarwanda munnaabwe nti lwaki otta Abaganda abaatusenza? Era njagala kubuuza mwabeeyita Abanyarwanda abatalina mutima gwa ggwanga lino olunaku n'olumu lunaku kino mwali munenyezaako ku Munyarwanda munnammwe Yosegi tabasoma mutano wa Kalekezi alekerawo okutta Bannayuganda alekerawo okutta Abaganda ababakyaza. Ebyafaayo bisoma bingi nnyo nti Abanyarwanda abasinga obungi baddukanya entalo ezaabeeranga e Rwanda omwali ez'amawanga omwali ez'obufuzi ne basinsira mu Buganda era mu bataabakoleranko buli kimu ne bakibawa. Njala kubuuza mwatuuka ku ssaki erigamba nti muli mu nsi gye musiisidde mu Uganda nga mulina passport mulina endagamuntu zibalaga nti muli Bannayuganda ne musigala nga mweyimusa nti muli Banyarwanda mu Uganda abasuubira okuba nti mulina eggwanga eryokubiri lye mulina okubeeramu nga n'eggwanga linnyini mulimu mutandise okutulugunyizamu abantu baamu mubatta temusima bye bakoleddwa. Bukyanga mbeeramu abazze Mmengo n'abali abeeyita baanika gurupu kammwe lwaki temugamba ku Munyarwanda munnammwe nti abasajja bano baatusenza ne batuliisa ne batuwa ebibanja ne batuwa abaana baabwe ne bazzukulu be tubazaalamu? Lwaki temugaako mu Munyarwanda munnammwe Joseph Tabasira mutano wa Kalekezi alekerawo okutta abaana ba Nambi?
alekera okusanya obwakabaka kubanga ebiseera bajjajja mu gye bajjira mu biseera ng'obwakabaka bukyaliwo bw'amaanyi nnyo ne bubasenza ne bubaliisa lwaki temwogera noono munyalonda munnamu Yosero Tabase Mutano wa Kalekezi alekerawo okutta bannayuganda atekerawo okutta bannayuganda n'Abaganda kubanga baabaliisa ne babanywesa mpaka nakatuma muli naye abasajja abakulu okuba nti akamanyiro kabasusse akakamanyira kasumagize yeeyalira akakumuusa ayingira akamugwanya ne mutuuka okusitula ebigere byammwe okujja mbulanga emmengo ne munyalonda munnamu Charles Peter Mayiga muweze kusaba ttaka kiwandiiko ki kye mu presentinze oba kyemujje kusabirako ettaka bwe ntinkudde ebuziizi nengezaako nnyo okunoonya abantu bano kikigendera ki ekibaleese ekigendera kiri nti bano abaami baagala nnyo okujja Obuganda kubanga obuvo bwe n'obuddo bantu baagala nnyo okusenga bwe bamala okusenga beddize ekitundu basenze bannyiniwo basaanyeewo history oba ebyaffe bwe bito bisoma bano abantu baviira ddala mu mambuka ga Africa okuva mu Ethiopia, Eritrea ne bajja bayingira Kenya ne bajja bayingira Somalia, Sudaani, Kenya ne bajja bayingira mpaka wano ne bayingira mpaka Burundi gye baagenda naye buli bagenda bafutubbala ku bantu basanzeewo n'okubasaanyaawo ekizibu ekiri mu bantu bano balina omutima gumu ffe kye tutayina n'essaawa zino ekitufutubbazizzaako tulina obutima bw'enkoko essaawa zino ekitufutubbazizzaako kyekisa ekingi kye tulaga abantu buli muntu atusenga wiiki nti si kibi ogwo mutima si mubi naye emitima bwe giri kaluba mujja kwejjusa ebikolobero mutukoze ekikola kye mukoze ekyokujja emmengo nga temulina wadde olupapula olulaga buvubo mwe na buddo ku ttaka lyemusaba nga tukimanyi nti Mayiga akola Yosero Tabase Mutano wa Kalekezi ettaka ly'omundeba ly'ekibuyiro ne alitunze ng'essaawa zino baagala kwefuula nti bano bazzukira eminga ettaka nga Mayiga akimanyi bulungi nnyo tebalinawo ttaka bwe nkebedde mu byafaayo nina kyenzudde kansooke nekibabuuliremukko katono mu myaka egyedde ennyo kansooke ngendeko mu history wano katono nnyo munsonyiwemu katono mu myaka egyedde ennyo eggwanga erya Rwanda lyalimu entalo nnyingi nnyo abantu abasinga obungi ne baddukayo ne bajja basenga mu bitundu ebyenjawulo mu Uganda naye baasanga omuseetwe okutuula obulungi ne bakkalira ne balya n'ennoga ne bakkamu omuto lyali ggwanga erya Buganda oba mu bwakabaka bwa Buganda bano nno baasembayo okubeera ne kabaka waabwe gwe baayita Kijeri owookutaano Ndahurwa ye kabaka eyasembayo okubeera mu ggwanga lya Rwanda ono yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi ogw'omukaaga 1936 era ono yawumuzibwa oba okufa kwe yawunyizibwa ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogw'Okutobba 2016 lwe yaziikibwa ono nno mu bufuzi bwe yafuga emyaka mitono nnyo ku bwakabaka bwe era ndowooza ne wajja obuzibu n'adduka mu ggwanga lye bwe ntinkudde ebyafaayo nzuddemu ekintu kimu kiri bwe kiti ekituufu kiri nti kabaka ono ow'Abanyarwanda bwe yawaŋŋanguka okuva e Rwanda ng'entalo zizzeeyo ez'amawanga ebyobufuzi yadduka n'asiisira mu Buganda olw'okuba nti Sir Edward Muteesa yali musajja ayagaliza buli omu ekituufu kiri nti yawa kabaka wa Rwanda oyo Kigeri owookutaano Ndihabulwa n'amuwa ekibanja mu Ndeebaawo yakimuwanga ye nga bano abalala bakabaka ab'ebitundu ebiramu mu Uganda bwe yabawa naye ekibanja ekyo tekyazimbwako nnyumba era ekibanja ekyo tekiriiko mpapula ekibanja ekyo tekiriiko ndagaano yonna nti weekiri kubanga abantu abasinga obungi Ssaabasajja bassekabaka be bawanga amataka kwabeerangako endagaano oba kwabeerangako ebyapa ebyabaweebwanga mwabazze okusaba ettaka lino kiwandiiko ki kyemuleese era kumwe kuliko omulangira ava mu lyo luli olwaweebwa ekibanja Mayiga njagala owulire bulungi nnyo ku bantu bonna abazze olwaleero oba abazze olunaku lwajjo kuliko omulangira ava mu lyo lwa Kijeri
eyawewe ekibanja mu Ndeebaawo ekibanja jjukira nti edda bassekabaka baalinga bagaba yagambanga nti nkuwadde amaaso go gakoma okutera mbiwandiiko kyabangawo era nga abantu abamuliraananga batwalanga obuvunaanyizibwa okuwa abantu babawadde ebiwandiiko njala kubuuza kuno tekulina muntu gobalaga nti mulangire yavudde yazze na bano alese ebiwandiiko bakulu muleme tufuula basiru nnyo tutegeera bulungi nnyo mayiga ssebo okuba kuliko omulangira ava mu luliro ono omwami yalina okujja n'ebiwandiiko kubanga abantu bonna baweebwa amataka bajjanga n'ebiwandiiko tukimanyi mulina olukwe lungi nnyo olw'okutwala Obuganda n'okubusaanyaawo nga mukozesa eggwanga lyammwe lennyini mu ngeri yonna esoboka abatami byafaayo bya musajja ono yazaalibwa ngina oyo kabaka gwe bawa ekibanja mu Ndeeba amanya yazaalibwa ennaku z'omwezi mbabulira ennaku z'omwezi yazaalibwa ennaku z'omwezi 29 omwezi ogw'omukaaga 1936 yawangala mufuzi okuva mu ennaku z'omwezi 28 omwezi ogw'omusanvu 1959 n'ava mu bukulembeze mu mwezi ogwokutaano mu mwaka 1962 omuntu eyamuddira mu bigere ye Mutala owookusatu era naye ng'abeera mu ggwanga lya Rwanda kati yafa ennaku z'omwezi 16 Oktoba omwaka 2016 ku myaka 80 era yaziikibwa ennaku z'omwezi 15 omwezi ogwa January 2017 mu Nyanza district Rwanda ng'ekika kye yali ava mu kika kye bayita Abanyiginya kitaawe yali Yuhiri owookutaano ewe Rwanda maama we yali Mukamushema Banatete yali maama we era ng'ava mu ddiini ey'Abakatuliki gye yali asinziramu okuba nti gye yali asinziramu kati ekituufu kiri nti tuba twagala nnyo okumanya records zino ate era temwene mugenda zijja okujjako wano mukulu wa Ssanya Carlos Peter Mayiga lekeraawo okumanyiira lekeraawo akajanja lekeraawo okumanyiira lekeraawo akajanja abantu bonna abaweebwa ettaka mu Buganda nga bassekabaka bawadde ettaka babaweerangako empapula eziraga obwannannyini kabaka ono baba bali bamuwadde ettaka bamuwa ekibanja tebamuwa ttaka era kyovula tebalina biwandiiko kuba abazze njagala kubuuza kuliko omulangira ava mu luli kubanga yandibadde agamba tugenda kudda ebyafaayo bajjajja ne bajjajjaffe abakyaliwo abakyasobola okulambula ensonga ezo naye tajja kuga nti waliwo ekiwandiiko ekyabaweebwa tekiriwo kati bwabo okuddamu obbala bemmyo nga bajje baweebwa embaliga mbu simanyi baagala ttaka nga tebalina adde ekiwandiiko wadde okuba nti kuliko omulangira avudde mu luli olwabali kitegeeza mulina omuzannyo gw'omuzannya muwanvu nnyo bavudde gye bavudde okujja okufutubala ku Buganda kubanga akamanyiro kasusse ffe tetulina buzibu nammwe naye ensi eraba olulala tukiddangamu okuleeta abantu okulinnyirira Obuganda nga basaba ebintu batamanyiiko buvuna buddo nkubuulidde histories lwokola ensobi yonna njiraba nenjinoonyerezaako nenfuna buli lwokola ensobi nvayo nenjinoonyerezaako nenji kati ovudde n'ogamba simanyi nange simanyi oba bawa ettaka kati okyaza otya omuntu nga tomanyi if I may ask okyaza otya omuntu nga tomanyi kubanga omuntu okumukyaza kati ngaabo nga tulina office abantu basooka kukola kye tuyita okusaba mu butongole twagala kujja kukyala ku nsonga ABCD ne weetegeka gwe kenyini weekubye eggolo bale simanyi babawa ettaka naye ngenda kubuuza ki kyenna kugamba oli mu office enkya mu budde obukyamu okulembera abantu abakyamu oli mu office enkyamu okulembera abantu abakyamu lekerawo okunyoma Obwakabaka lekerawo okunyoma Abaganda olukwo luliwo tulumanyi lutegeke bulungi olw'okusanya Obuganda naye ndowooza mwandibadde mugenda mpola mpola kubanga sipiidi yemutwalirako mpanvu nnyo n'ettaka lyennyini lye boogerako eryo ery'omu Ndeeba kyenvuddega nti wali biwandiiko
Mayiga njala kutegeeza nti ettaka eryo ababamiri boogerako abazze nga tekuli wadde omulangira ava mu lulyo olwo, ettaka eryo nnyini lyo kamma okugamba omutegeere. Lya Mumbejja Tebata gwabwe, muwala wa Ssekabaka Daudi Chwa ye nannyini ettaka eryo. Olw'okuba nti mmwe ettaka lya Buganda mwalifuula nte y'abato teruma, buli asanga ajja n'atwala. Y'ensonga lwaki mwabba square miles 10 ne mukama oyo Yosef Tawasole mutano wa Karekezi n'akuwako square miles 12 z'olinako ebyapa, nga family eziva mu lyo olwo bonna basinga obungi mubasibye, abalaba bwanganguse, abalaba afuuka basabirizi ku ttaka lya bajjajjaabwe. We twogerera essaawa zino, Wasanya Kalonyi Charles Peter Mayiga eyita Katikkiro wa Buganda. Mu Buganda mokka mwe muli ebikolwa eby'obutemu by'otavaayo kukonda emingo bakwogerako. Mu Buganda mokka mwe muli ebikolwa ebijjawo abantu abadde boogera ku nsonga eziruma abantu, tolina kyokyogerako. We twogerera abaana bannayuganda abali mu makomera bavundirayo ku lw'ensonga ez'okumirira eggwanga lyabwe muyita abayaaye bye bayimirizaawo eggwanga, tovangayo kuzoogera. We twogerera wakutte emmotoka n'oziwa enguzi oziwe abataka oba oziwa abambi b'amasaza, amasiro g'e Kasubi ogenda gazimba nga paapa akomyewo Uganda gaggwe, oba olinda Bassekabaka batandikawo amasiro ago bakomewo batandika okuga nti owaayi tuvire tumaliriza amasiro gano. Waliwo ebintu byemukola nga mulowooza bati bategeera. Ekisookera ddala, Obuganda bongo Buganda, erinnya Buganda n'abantu balimu bantu bakulu bategeera ate bamanyi ensonga. Olw'okuba nti tulina omutima ogw'obuntu, omutima ogwagaliza, mukifudde ekintu eky'okuzannyirako. Omutima gw'Abaganda ogwagaliza n'oguyamba mugufudde kyakuzannyirako. Era singa abaafa gye buvuddeko bakomawo ne batunuulira Buganda bwefaana bajja kunyolwa nnyo oba baagirwanirira. Mayiga ng'omuntu n'abantu abafuga emmengo abaafutubbala ku Buganda, njala bagamba ekigambo kimu. Obuganda lwazi, Obuganda mutima, so si ttaka. Ettaka terina mipiira terisenguka. Ebintu byonna mukola okukola vulugu jjukira bijja kumala bidde. Ekizibu nakugamba nti tozannyisanga obudde. Osobola okuba n'essente tosobola kugula budde. Osobola okuba n'ennyumba tosobola kugula tulo. Osobola okuba n'omukwano, osobola okuba n'ensimbi tosobola kugula mukwano, tosobola kugula kwagala. Mayiga mukoze ebintu bingi nnyo mu Buganda naye obudde bugenda ttuuka nga tosobola buzzaayo. Mayiga obudde bugenda ttuuka nga abadde bakuwaana essaawa zino baga nti singa twamanya ne tweyuna. Waliwo akayimba akagamba nti twabonaabona nnyo mu nsi y'ekizikiza, bangi ne tukaaba lwa butamanya, naye singa twamanya ne tweyuna omulokozi, nabino ebikankano tebyandize. Abantu bangi essaawa zino ndi ku mutimbagano kuno neeyogeza kuno nakuli, naye ekiseera kigenda ttuuka muge singa twamanya. Kati nze sinza omu kubaliwo abagamba nti singa y'ensonga lwaki nkola omulimu guno. Singa teyali mukazi yandibadde anzaala, embeera sigiriimu. Kyekyawuza emitwe, amagezi gaba ga mutwe so si mugejjo. Mbawulira mutegeere bulungi. Njagala mumanye ggwe omuntu ayitibwa nti watumwa erinnya ly'obunyolo, ery'obusoga, ery'obutoolo, ery'obunyankolo, ery'omunyankolo, ery'omuganda, manyi obuvo buno obuddo. Ensi tekungula tugikyalako bukyazaako waagiviira, tuli mu kawuka. Mayiga obugagga bw'ofunye mu Buganda kyekisira kye kimu bwe bulimu bw'ogenda okufuna ng'oleka ebintu ebyo ng'ate bannyini byo babiddedde. Njagala kutegeeza Obuganda buzaala, abalangira n'abambejja weebali, abakyamanya ensonga zino zirambula weebali, kati gwe kwe kubanga okufuka nga weebuzaabuza ng'afuka anaaba. Embeera gy'olimu gye bayita kwagamaya. Nti omusajja oba omukazi atayagala kunaaba nga ye yakimanyira nti okunaaba lwakiri yeefulira perfume n'atambula, sitiiro ojja kusigala ng'owunya ate akawo ka perfume bwekeegatta n'empunya ye ey'omuntu gobola asala. Kati Mayiga ky'olimu kubayita okwoza n'oyanika mu ttaka. Obudde bwe bunaatuuka
buli kimu nga bwe kibadde bwe kigenze nga tekikyasobola kukola ki kukwatibwako nga wekitudde weewo. Era njagala obebaza mwebale nnyo kuzimba ku ttaka lya Buganda, mwebale nnyo kuteekako zimoolo, mwebale kuteekako maduuka, mwebale kuzimbako zi skyscraper, mwebale buli kimu kijja kudda just obudde. Tozanyisa obudde bugenderera. Mayiga tunula ku mukolo gwo gesaayo mayagala nyama oyagala bwera mu office guno mukolo gwe saago oteekali n'okajjira bwoti. Obudde tozanyisa obudde bugenderera. Ne mukama Yosero tabasira mutano wa Kalekezi tozanyisa ngo obudde bugenderera. Essaawa egenda tuuka ng'okalya ddakaddadda buli kimu ino kikola. Mubikole. Ffe bwetuli bazzukulu baffe we bali tubatendese. Bajja kumanya kiki ekigenda okubeerawo ne kiki ekigenda okuddako kubanga bakimanyi. Goli ebibabuzabuza oli eno simeni na mukulu bwe bali bakuwa Katikkiro mu kusaba kuba walina ka restaurant wali waggulu botuka ku CPS ekikubo bakita kikubo kyekyo nkyerabidde olina ka restaurant bakayitanga ekitobero nga woli ngeno okola n'amateeka g'ekiyaye era watambulanga bulungi ku street eze Kampala ng'otambula bulungi teryakunoonya teryakuterako sebo bwafuuka Katikkiro owa gavumenti ya Museveni kati oyina emizinga oyina ba SFC nga 20 oyina motoka ezikulembera 2 gwoli wakati nenda 2 eziriko emizinga mukulu wetisse ekyo tayagala ku baganda bategere ki wetisse munda wafuuka ki wetugambe ntozanyisa obudde bugenda joko mukole fuyo gye wetaaga security nakugamba nti amaanyi gali mbantu kasita omuntu akuvaamu oba owedde nakugamba nti amaanyi gali mbantu kasita abantu bakuvaamu oba owedde gwa atali mubbi omaye baganda tuga nti akatali kabbe amagumba oli osula mu mulyango neko kosobola gimanjira mu lujja n'oteeka ebyo nobiteekawo n'okola ebyo kubanga you are free, you are not a thief. Kyovola nti engero ezimu mwazi akatali kabbe amagumba oli osula mu mayiga ekikukuumisa barakisi y'amagye kiki odduka kiweeka engera kyani akubanja. If I may ask, who is looking for you? Kubanga omanyi oli mubbi ne babbi banno muli babbi kati njala kuwulira ekizindu kimu mayiga ng'okyali musajja mwanvu ng'okyali mu mikono gy'akatende watambuzanga bigere okutuuka bakulonda ku bwa minisita emmengo nofuna ku busente kuba restaurant muli ssente n'amateeka togasobola era kyovula nti buli kimu kivula kitiraputa bwali osula bulungi nnyo nga tolina musirikale waka. This is to remind you nga tolina musirikale waka. Essaawa zino wazimba ekikomera kikoma waggulu eri kuliko kamera kuliko waya z'amasannyalaze kuliko abasirikale ba SFC nga 8 emmotoka z'olina ezimu za bulletproof maama kansubira nti n'olubona bwogenda bajja kuteeka ekikomera gy'onooba olaga mu ntaana wansi ng'ozanyisa obuganda lwaza bwekonako yafa kansubira nti olunaku lw'onoofa bajja kuteeka ekikomera kikiweekweka kikyo kasitobanga ovudde mu bantu oba wetaaga security y'amaanyi nnyo ng'ovudde mu bantu oba wetaaga security y'amaanyi nnyo kyekimu ku mukamaawo ne weebuuza abasirikale botambula akatali kabbe genti wamugumba oli osulamu kiki ekikutambuza emizinga gy'abasirikale era kiki ekikuteesa amagye ga SFC ku Bulange Mmengo wabeerangawo baggalagala nabambowa kiki ekyatuukawo kiki ekikuteesa amagye Kasubi kiki ekikuteesa amagye mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka Mmengo oba toli mubbi amaziro gazigenda gazimbira emyaka 2 nga ssente abantu bazisonda odidde buli muntu omufudde mu ssiru kale no njagala bagamba atali kutambula kusibira y'amenvu linda kiggweyo afumita mboobo mwenna abantu abali mu nsi nga mwagala okulaba ensi yammwe ng'ekyukakyuka tulina okwejjamu kye tuyita okutya ekyo nga tujjemu okutya mulina okweteekamu ekintu kye bayita ekigambo kye bayita akafecce kyeki kamba nnyonnyola ekigambo kino
oyinza okubaawo ng'amannya go na mukwano gwe mwajala otumirako olwaliro kana tumire ku mukwano gwange self-appointed advisor nkulamusizza self-appointed advisor wemanya amanya sigenda googera nkulamusizza munnange kansubira oli bulungi n'emikwano gyo gyonna waliwo ekintu kye bayinza okubuuza gwani simayo omukimayo okubuuza gwani kikyoli oba gwoli ki omuntu bagamba nti gwani oba nti gwoli ki kati nze bwombuuza nti nze njaga nti nze lumbuye naye lumbuye gomulaba wano yoyo naye lumbuye oli gino tosobola mutegeera you can't understand who's lumbuye lumbuye ye yeemanyi nti ye lumbuye kati njala kugamba kyoli si nsimbi si nyumba si ttaka si bintu by'olina ebikalu gwe kyoli kye bakuyita nti gwani kyekintu kyeweesigalizanga gwe nga teri muntu asobola kitegeera nga kyo kiri mu bwongo oba kiri kyamakyo ebyama bye batasobola kugamba mukazi wo baawo abaana bo oba kintu kyonna ye gwe ebyama byo byotasobola kugamba muntu yenna oba kyomanyi muggwe kyeweemanyidde nga gwe mutima gwo nga ne bakuziika tosobola kifuluma ye gwe so si ya bugagga so si mannyago so si ki. You are what you are because of the secrets you keep in your minds. Ekyo kyoli gwe. Toli nti sente bya bugagga ne kyoli kyekyama ky'okuumye so si linnya lyo bya bugagga by'olina. Kyoli kyekyama ekyekusifu kyoli. Gwe so si ya bugagga so si kubanga those are tangible assets ne waliwo ekintu kitakwatibwako kyekyama oza mutegedde bulungi otagamba nti nze ndi mugagga si kyoli no kyoli kyekyama kyokumidde ku mutima kyotasobola kugamba muntu okitegedde bulungi. Chori, what you are is what you keep in your heart or in your mind, which can't be known by any other person apart from you, even your wife, your son, or your friend. That is what you are. So see, smile nina sente, nina kalina no way. Cheche waita chori. So no njala bagamba mwenna bannayuganda muyige okuba nti mukuuma ebyama byammwe si buli muntu gw'ogamba nti akusinikidde otunnya abaaseka tugamba nti akanaakulyako amenvu kajja keesesa olugero luno yembeera abaganda gye balimu yembeera abasoga gye balimu yembeera abanyolo gye balimu yembeera abatolo gye balimu yembeera wakabaka bwankole gye bulimu bwe bakubuuza omugabe saa zino waali weewuunya omugabe gyali musajja wattu abonyaabuziddwa to the extent nti kibadde kyangu nnyo okwawula wakati w'omunyankole n'omunyarwanda ekyo kibadde kizibu nnyo era njagala kutegeeza bannayuganda mwenna mutandike okwezuula kikye muli mutandike okwezuula twajjirwa omuteego gwatuyingiramu nga tetumanyi bwajja bwesesa ne tubususiza amenvu ne tumala okugabuwa kati butufuukidde omugogo omukalu mu lusuku. Jukira tugamba nti abantu balamu bitooke bisalire tebyekwekwamu bw'okyekwekamu kyangu kya kulaba bwe tugambira nti abantu balamu bitooke bisalire tosobola byekwekamu tugenda kukola tutya kwe kugamba nti manya kyoli okitereke mu bwongo si buli omuntu gw'olaba aseka aba aseka okuseka si buli aseka nti aba aseka si nseko abantu amu aseka wano n'akulaga amanyu naye nga mu mutima alina kirala. Wetugambira nti akanaakulyako amenvu kajja keesesa be bantu be tulimu essaawa zino mumpulidde bulungi. Mumpulidde bulungi ekyo nga nkifundikidde buno obubaka njagala bugende eri mwenna abazadde abali e Bulaaya ku mitala w'amayanja nappu abali ewaka. Wiiki ewedde nabagamba nti waliwo enteekateeka ey'okutuggyako ennimi zaffe zonna wabewo ennimi ze bateekawo engwira tuziyige nakati kigenda maaso
Nenjala kugamba maama taata kojja senga ali eyo muyigiriza abaana ennimi zaabwe ez'obuzaaliranwa. Tekirina kye kigenda kujjako ng'omwana we yasinga okwogera oluzungu mu Cambridge University. Ng'oli kaddugala. Bajja gamba wait a minute. Even if you can speak like a British, but you're not a British, you're black African. Oli muddugavu. Oli kaddugala. Mbajjukiza ne mbajjukiza nti kaki. Njagala bajjukiza. Olulimi lw'oyogera kya bugagga nnyo. Gwe ne bw'onooyogera Olufalansa n'oluteeka wali ojja sigala ng'Omufalansa ga wadde olwogera gwe toli waffe. Ne bw'onooyogera Olungereza n'ojja n'ekkundu atasobola kwogera ng'oli kaddugala ga ono si waffe. Ne bw'onooyogera Olumerika n'oluteeka wali ga ono si waffe. Ne bw'onooyogera Oluberiyamu Olujamani n'oluteeka baja ono si waffe. So singa oba omanye ennimi zo enzaaliranwa ky'ekyobugagga ky'olina. Ensi ezisinga obungi tezikyalina nnimi. Ennimi zaabwe bazisaanyaawo. Lwaki? Kubanga beerabira obuvubuwane bw'eddo. Omuntu bw'aba akwetaaga ng'alina kyakwetaagako asobola okumanya kikyo engeri gy'akukwatamu n'engeri gy'anaakugyamu ekintu gye tulina okuddamu tumanye nti tulina okumanya ennimi zaffe tuziyigirize abaana baffe tubaziyigirize ne mu njogera. Mukitegedde bulungi? Todde n'ogamba simanyi omwana ng'afa oluzungu simanyi. Maama. Amagezi gaba ga mutwe so si mugejjo. Obuvubo n'obuddo bwe bulina okwekiikirira gy'olaga yensobola kukibakubuuza buli muzungu akubuuza akugamba where are you coming from kubanga akimanyi you are coming from Africa ova mu Africa. Ne banakuzaalira Bungereza ngo yololu bajja kugamba ajaga black African. Waki bagamba nti bagamba black American, black African American, in fact, but black African American, because mind you, Africa, je batujja bajjajjaffe ne basula ne babatwala okulima ebikajjo ne ssukaali. Nammwe mulina okuyiga ekintu kyekimu nti olulimi lwo kyekisumuluzo ekikuyingiza mu nsi yonna. Ayagala oduyiga ajja kuluyiga kubanga abeera kyakwetaagako. Nga ne bw'oyiga Olujamani ng'oyagala ebiwandiiko byayo ofune omulimu, so si kyekigendera kye ky'okuyiga olulimi olwo. Kansubire tufunye bulungi. Olulimi kikulu nnyo kubanga bw'otandika okwogera olulimi lwo kiba kikuyamba okwezuula ne weemanya. Njagala kubasibira wano ensimbi. Essaawa zino we twogerera ekyonoonye ennimi zaffe z'ennimi engwire zaatuleetebwa wano ng'Abazungu bajja ezitwonoonye. Nti oyinza n'okugamba omuntu ali ku yunivasite atandika okwogera olulimi lwo nga tataddemu wadde ekigambo ebigambo biwerera Oluzungu 10 ogenda bakuba embooko batte bonna. Nkyogerera wano. Gamba omuntu yenna kati essaawa zino ng'alina senior 6 oba senior 4 oba alina senior 5 oba alina n'edduguli. Omugambe tandika okunyumya emboozi mu lulimi lw'Olusoga nga totadde mu kigambo kya Luzungu. Tekijja kusoboka. Oli ave yayogera Oluganda wano ayogera okumala essaawa 2 nga tali mu kigambo kya kijja kusoboka kubanga bwe bulwadde bagenda batusigamu. Kati munnanga omwana okwogera Oluzungu dusinga mu ssomero wa ku yunivasite tekirina makulu. Oyagala kumanya tekirina makulu? Kankunnyonnyole. Edda ennyo bajjajjaffe abaatandikawo okutegeera kye tuyita civilization baasoma ludda wa? Mbuuza. Bajjajjaffe abaatandikawo okumanyisibwa oba okutegeera mu nsi yonna baasoma ludda wa? Kye tuyita civilization mu Luzungu baasoma ludda wa? Baakozesanga mutwe. Waliwo n'enjogera egamba nti Abazungu bano okuleeta okusoma kuno kwali kutumalira biseera kutujja ku ntegera yaffe eya buli lunaku tudde ku ntegera yabwe gye baagala tutegerereko. Y'ensonga lwaki osoma n'obaliriza diguli n'obulwa omulimu nga tosobola dde okumanya nti nnyinza osusika ebinyewa ne nfuna ssente kubanga olowooza kimu nattula mu ofiisi n'otuba ku mmeeza eyeetola bw'oti n'obeeraawo. Okusoma kukuyamba kuwandiika na kusoma ebisigadde ozaalwa nabyo ng'omuntu. Kati bw'owerabira nti ozaalwa nabyo ng'omuntu n'ogendera ku biri nga tomazeemu kuga nti sooka olindeko. Kitegeeza baakuggyako n'okutegeerako okw'obuntu ne bakutuwala nkiddamu.
okutegeera kw'okw'obuntu ozaalibwa nako kati y'omuzungu bwe yaleeta okusoma kuno jjukira civilization yasandikira mu Africa oba okutegeera okw'obuntu kwatandikira mu Africa njala kugamba tekinologi yenna atambula mu nsi yonna aliko omukono gwa kaddugala ate bakaddugala nga tebaasoma bajjajjaffe baatwala nga babatunda mu busibe obutali bweyagalire buli kyonti kyonna kyolaba ekiri mu nsi kati ekiriko tekinologi kwaliko omukono gwa kaddugala lwakuba tebaagala bibagamba okutegeera okw'omu nsi n'ebikolwa ebiri mu nsi byonna byatandikibwa kaddugala naye nga litasoma nze nkuwadde ekyokulabirako oyinza okuba ne diguli 3 naye nga yiwe job seeker you are not a job creator oyinza okuba ne diguli 3 ng'onoonya mulimu tosobola kwetandikira omulimu kyekiri kyenkugambye nti amagezi agaga amatonde g'olina okutegeeramu nti omusajja bw'atuuka mu mbeera eno alina okwekolerera mu ngeri alina okunoonya ekintu okutandikawo ekintu ekyo baakikuggyako kubanga nina empapula ngenda kunoonya mulimu mulina okutandika okuyiiya ate okuyiiya tekukuswazanga nga nfundikira video tobangako kintu kye bagamba nti kikuswaza wadde osome watosomye kasitoba ng'osobola okweriisa okwenywesa okulabirira famire yo kubanga ekyo bo kye batusigamu tubeerawo nga tulowooza eyasoma yasinga okutegeera naye ng'ate abantu abasinga ensimbi mu nsi yonna abasinga obungi tebalina diguli genda ekyalo ojja bakuba bwatti bw'osanga abalina diguli nga balina diguli nga bebafulumya ebintu byetukozesa mu bulemu bwa bulijjo abazungu bano betwegomba mu nsi zebasozeebuzaabwe omwana oluyingira nassale n'ayingira P1 batandikira obuga nti ono agenda kukola kino ne bakimuteekako ne bamuyambako buyambi kizimbira mu bwongo bwe ffe waffe omuzadde azaala omwana natuka okumala university nga tategedde omwana byasomye nga tategedde mwana byasomye tamanyi mwana waasobola ki tamanyi mwana obunafu obuli luddawa naye bajjajjaffe baamanyanga era bwe baatutuzanga ku lujjulu bwe kutya okulya senkaggale oba jjajja oba tata yatulanga kubanga eddaffe kati kambabulire n'okubabulira ekirangenda kibabulira kansoke mbanyumire bajjajjaffe baatulanga ku mmeeza oba mu ntebe ffe nga tuli ku lujjuliro nga ne mukyala waatula wansi ku mmeeza netteekawo olujjira emmere ne tulya bayirawo kansoke mbanyonyola ekintu kino abasajja bazze emmengo mu bulange bagambye nti babasosola nga naye njala kubabulira ani abasosola kubanga ekintu kyebakola kikyamu awo ntusimbye obusimbi kati njala bazzaayo kyebakola kikyamu olw'ensonga mu myaka gy'abajjajja bwe bajjira mu Buganda naffe kennyini abaganda bajjajjaffe baaliranga ku buwuuwo nga senkaggale yekkago bakolera oluwombo yeringa essuwaani amaka gaali matono nnyo mu biseera byagaafunanga essiyaani sinakindi abajjajjaffe abaali bakolangamu baabiranga n'ebibya ne babateranga enva oba sinakindi kwegandiza kyekituufu ekyendalibaga nti baabeeranga n'ebibya essiyaani zaali nga ntono nnyo abajjajjaffe basinga obungi baaliranga ku buwuuwo akawuwo ani akamanyi oba oluwombo atamanyi luwombo lwe lulagala oluto oluba lwakavaayo lwakamulisa lwe baayisangako ku muliro empumu muzime mwanjudde muzimanyi zessuwaani zetu era naffe baatuweeranga ku buwoowo empako twaziranga ne bakoleza ne bakuwenva n'okwetooka eryo n'olirya kale baga twabasosolanga mutya nga mwatu abayigiriza buli kimu ekyabeerangawo kitegeeza emyaka gy'abajjajjammwe gye baabeera mu Buganda bayiga ebintu bingi nnyo mwabaliwo essaawa zinokuba nti mukoze ebikolobyo kati mwefuula nti babasosola naye ng'ate mukimanyi kyemukola kyekibalumiriza ekibi kirondoola ebikola emukola bye bibalondola notandika okwefiringa nti babaagala teri atabaagala mwe ebikola emukola mutagamba ku mukama wammwe muganda mwe gwe mwajja naye bye bibalumiriza nti mukimanyi nti abantu tebakyabaagala kubanga tubaggyemu obwesigwa mutukoze ebikolobero bingi nnyo kale mugamba teri abasosola mwe kennyini mwe mwesosola kitegedde bulungi ndoza mukitegedde
tebaddamu kulya kinusu musima boyo era okumanya omuzungu ono Magulu Meru yali akola tubadde masomero ngo oyogera olulimi lwo ne baganti oyogera you are speaking vernacular ne bakuteeka kigumba kyembwa ne bakuba emboko you are speaking vernacular kitegeeza bano bakisasula n'ekisasula kiteeka mu syllabus oba mu nsoma z'abaana bakibateekemu nga kyabuwaze okwerabira ennimi zaabwe gula amaaso nze njogera olulimi lwange oluzaalirwana oŋŋembu omu speaking vernacular which is vernacular kisigala kiri nti tuddeyo ku nnono zaffe twejjukanye ffe baani wateri muntu waliwo anataasomako P7 ekitono ennyo naye baakusiika ng'ekigumba ky'empuutaano mu bulago bw'eggumba ly'embwa nti oyogedde vernacular olulimi lwo lwakuzaliro nnyoko lwayogera tata lwayogera kojja lwayogera you are speaking vernacular ne bakuba emboko ne bakuba emboko you are speaking vernacular olulimi lwo nkiddamu nga nfundikira ensi ezisinze okulaakulana zaasigala ku nnono obulombolombo n'ennimi zaabwe njagala kulaga Amerika eyawamu kasita baasaanyawo eggwanga liri ne basigala ne bakozesa olulimi lwayita oluzungu bakulaakulanidde Bungereza kye kimu ensi ezisinga mu Europe zonna gooza waki Europe tebalina olulimi lumu buli nsi egera olulimi lwayo tebalina general language buli nsi egera olulimi lwemu beetegerera ensi zonna ezikulaakulanye zirina obulombolombo n'ennono n'ennimi zaazo zizoogereramu y'ensonga lwaki bagaggawadde mu Uganda temuli mwana musiru teri mwana asobola kugwa bibuuzo ng'abibuuziddwa mu lulimi lwategeera ng'omwana ojja kumubuuza nnyonnyola lambulula tuwe ekiddibwamu ku kibuuzo kino bakikubuuze mu luzungu ng'oluzungu tolwekakasa kubanga lulimi lugwira si luzaalirana ogenda kugwa teri mwana musiru ebibuuzo bino nga bimubuuzira mu lulimi lwe lwategeera lwaki kino lwaki kyaliwo ekiti weekyokuddibwamu teri muntu asobola kugwa bibuuzo y'ensonga lwaki abazungu bakuteera akakodyo nti genda okole okuwandika okusaba kw'osaba omulimu kuba bakimanyi nti ojja gusaba ebiwandiika mubuuza tubitegeera y'ensonga lwaki bannamateeka abali mu nsi yonna bakubbola okuba nti bakozesa obuwayiro obuli mu luzungu n'akusomera ekintu nga tojja kitegeera teri atasobola kutegeera nga bamwogedde mu lulimi lwe kebiri mu kkooti teri asobola nakwewozaako taliyo otuuka mu kkooti z'e Kampala omulamuzi n'alyoka afuwa oluzungu naawe luddumala mu kitabo kati munnanga atalumanyi noga kati banziremu n'otujana naye omulamuzi bw'ajja n'akunnyonnyola nga byogera mu Luganda teri asobola buteewozaako taliyo genda mbawalabu bakyayogera luwalabu lwabwe bulungi nnyo bagambye Obungereza boogera olulimi lwabwe Oluzungu Abachina bali mu lulimi lwabwe Abajapani bali mu lulimi lwabwe ekibateekesaako ennimi zino endala kubanga basuubira abantu okujja mu nsi zaabwe okukyala okuleeta ku ssente kye baba bawandiika biri mu luzungu kyekibateekesaako obuntu obutonotono obw'ennimi naye nga bakyali ku nnono zaabwe na buli kimu njala kugamba n'ennyambala yaabwe ekyali ku mutindo guli omukadde eyaffe twagidibya twambala zikamiimo ze tuyita zikapayipu empale kati bazambalira ku bisenge bamala kwesiga menvu wadde butto emikolo gyaffe egy'okwanjula bagisaanyizaawo nkiddamu akyayagala Obuganda n'ennono zo n'obuvu n'obuddo mbasaba bataata mwenna abakyaza era abanjuzisa abaana bammwe emikisa egiri mu kufumbiza omwana we gitandikira mu lunaku lw'omuwala z'okukyala oba okwanjulwa aga amazina ge muzina mu kwanjula ne mwawulira mu busuuti za Buganda n'emitega nswera bibisira ni bimwe kubanga temumanyi tukooyo okuwemula obuko tukooyo okuwemula Obuganda n'okutyobola ekitiibwa kyaffe nga mutandika okuzinira amazina ag'omu bbala mugazinira mu makanzu mu mutega nswera ne muddira amazina gammwe ne mugazinira mu busuuti ekyo kimenya amateeka mu nnono mu buwangwa n'obulombolombo mulekeraawo bw'otandika okwetulira ku buko kitegeeza emikisa gyonna ogisosesose togenda kufumba
Kyovula nti abaganda baali bageze okukyala kwaberanga kwa okwanjula kwaberanga kwa muddiro. Tulabe ennaku zino aboogezi b'oku mikolo baleese ko n'avuuka abajja bana bazina kaliyoki najja n'azina ne yeefungula nadde mu busuuti mu kanzu mutega nswera. Kimenya era kira kyono n'obulombolombo neno obw'eggwanga lyaffe oba obw'amawanga gaffe. Kimenya era mu kikomye. Nja kusaba n'obuwombefu mwenna aboogezi b'oku mikolo gy'okwanjula. Please oba bannaffe mbasaba bwe mba temusobola temukyasobola mikolo na bulombolo muleke kwonoona obuwangwa bwaffe. Mwenyigidde nnyo mu bintu by'okusiruwaza abaana n'omwana akula amanyi ekyo nti ku buko ozinako amazina n'oyawula. Nazzi kuno nga ku mukolo gw'okwanjula kitaawe w'omwana tolina kutuulako wadde okwereranya adde fuuti eziwere 10. Bataata kati bajja ku mikolo. Ne bwebuuza baagalako bye bisira ne bimukulembeza. Okwanjula mukufudde comedy. Okwanjula mukufudde disco. Mwe muyinza okulooza nti ebintu bino tebiriyo naye gye biri ne tebyagenda bibagamba. Obuwangwa gye buli. Kyova na Bibiliya evuga nti sajja kudibya nsi na sajja kudibya mpisa za nsi na bulombolombo. Kubanga ekimanyi mulina obuvu n'obuddo mwene butambulirako. Bw'onoomanya gy'ova ojja kumanya gy'olaga. Bw'otaamanya gy'ova tojja kumanya gy'olaga. Nkiddamu era nga nkifundikira. Abazadde mwenna abazadde abaana abali mu nsi z'abamagulu meeru muyigirize abaana ennimi zaabwe ez'ekinnansi mu nsi gye musibuka bazige. Kya muwendo nnyo era kya mugaso nnyo. Omwana ne bw'anaayogera Olujamayika n'alumalayo tagenda kubeera mu ki? Omwana bw'anaayogera Oluzungu n'alwogera ng'asinga ne bannyina tagenda kusigala ng'era waawali bajja kugaa nti oliwo eri odde eri. Mumpulidde bulungi. Omuzungu agamba nti embeera z'omuntu ze bamukulizzaamu zitandikira waka gye tuzirabira mu bifo gye tubasanga. Waliwo agamba nti charity begins at home oba embeera kawo tugati embeera z'omuntu n'ebikolwa bye tumulabirako aba yabijja waabwe bye biri ewaabwe tobuuza toddangamu kubuuza muntu mpisa gye yeeyisa endya gy'alya enjogera gy'ayogera n'ebintu bikola byakola byava waabwe. Ojja kumanya amaka mwasibuka biki bakolayo era mmwe abajja ku kiro nga musezi still ne family gy'ava badde musezi gye bikolwa. Omuzungu agamba nti ebikolwa byo n'endabikayo bisinzira mu maka gy'ova. Omuzungu waliwo akigamba na charity begins at home bwe kiri. Tonoonyanga muntu ono yeeyisa atya. Ate ebintu bisikirangana obulombolombo neno busikirangana mu bika ne musaayi. Era ekyo mukyegendereze. Kyovola nti omugenzi Erimaani Basudde yakugamba nti obanga wasanga nju towasa kabina towasa maaso towasa butonde bwa muntu wasa nju. Enju ya gundi beeyisa batya bafaana batya boogera batya balowooza batya. Kubanga bw'onooteeka amagi mu kiseera ekimu n'ofuna okuserera n'ogwa wansi kitegeeza nti amagi gonna gasaanyeewo. Mwetegereze wa gye mulaga. Ebizibu omusinga okubeera nabyo ebingi biva buteetegereza. Weetegereze nnyo jjojjo omukyala. Weetegereze nnyo omusajja akukwana avaawa mbeera zizaani abeerawo. Ojja kuzaala akaana nkameketa amannyo. Ojja kuzaala akaana nkadduka emisinde. Ojja kuzaala akaana bwekogera nyinza okubuuza nti laddu yeekubye. Ebintu bingi nnyo ebigoberera. Mwetegereze nnyo emisayi gye muwasa gye babawasa na biki bimugendererako. Mulebe nnyo okwetwala ku bintu ne bw'onoogera n'ofuuka togenda kufuuka kiri. Olina ky'oli manya ky'oli ate tegeera ky'oyagala. Mwetegedde bulungi nnyo. Bwe ntyo nno sijja kusukka wano saagala kulandagga nnyo. Njala kufundikira nga mpa essaala yange eyabulula Sande gye mpa Ssaabasajja Kabaka njoke nfundikire. Era nsaba buli omu agatte emikono gye asabire Ssaabasajja Kabaka asabire n'Obuganda. Ntandise bwete. Mukama Taata nga ntudde wano wenjogera ebigambo bino nkusaba n'obuwombeefu nga nkukwasa omutanda empologoma ya Buganda Ronald Muwera Mutebi w'okubiri
wonna waali omukingiriza abalabe be. Era mucho omwobulamu obusinga okuba nti bwe businga okubeera. Y'omu ku bakulembeze abatono nnyo abasigadde mu nsi yaffe Uganda abakyayagala abantu nga taguze muntu yenna. Ye muntu ayagaliza buli muntu yenna. Tattangako wadde ekiyenje wadde enkukunyi wadde ekintu kyonna. Yeetoloddwa bakanywa musaayi. Yeetoloddwa enkezenge. Yeetoloddwa bannakigwanyizi buli omu ayagala kikola. Taata mutaasi ku balabe bamwetolodde. Taata taasa abambejja n'abalangira abava mu magulu ga Mutebi. Taata taasa abalangira n'abambejja bonna okwetolola ensi yonna abakyalimu empeke emera, kubanga tukimanyi nti Obuganda bubaawo era tebulivaawo. Obuvo n'obuddo bwabwo nabo bukingirize. Taata tuyamba otugire enkwezenge ezatugira mu Buganda ezatusengamu ezagala otusaanyaawo. Fenno nga bw'otugamba nti wajja kudibya mpisa za nsi na bulombolombo. Bwe tutyo tukyagala nnyo tukumira abantu baffe abamanyi ennono n'obulombolombo kubanga naffe tukyali bayizi twagala kusoma. Teri kintu kisinga kuuma ku nsi kuno taata ng'omuntu okumanya obuvubu bwe n'obuddo n'olulimi lwe okulutegeera obulungi okusinga okumanya ebintu ebigwira. Taata kingiriza empologoma yaffe ogiwonye abatemu. Taata tukusaba bingi nnyo n'ekitusinga okusaba obulamu. Tukusaba empologoma ogiwa obulamu ogitebuse buli kimu kyonna ekigendero eky'abantu bano kibalina. Taata nga bwatuwa ettaka etalina mipiira etitasenguka. Tuyambe otugambire ku bantu abo mu ngeri yaabwe nti nawe nga bw'obateekerateekera ne bw'onoba n'ettaka erikoma ku ggulu naye ekituufu kiri nti omaliriza oli mu 5 mu 4 ku 6 mulina okuteekebwa. So nno obakwate ku mitima obakkakkanye obusungu balina mu kusengula abantu ku mataka kubanga eno ensi tugikyalako bukyazi ako wayagiviira tuli mukka bukka. Buli muntu yenna anyigiriza muntu munne mu nsi gye wateekamu okusinziira ddala mu Uganda taata omukwateko n'omukono ogw'ekyuma sinakindi omusobolemu mu abo omututwale kubanga tukooye okuttibwa ng'ebiyenje ng'ate obulamu gw'obugaba tewalimu omuntu alina layisinsi kutta bulamu bwa muntu. Kuuma kabaka wa Buganda, kuuma empologoma ya Buganda, kuuma kabaka wa Bunyoro, kuuma kabaka w'Ettolo, kuuma kabaka wa Bunyankole, kuuma kabaka wa Busoga, kuuma bannayuganda bonna, kuuma baganda baffe b'omambuka, kuuma baganda baffe abali mu bukiikaddyo bw'eggwanga abakalamoja esanze nabali mu kubonyaabonyezebwa abasuulibwawo babbiddwako ebintu bya mu kubonaabona Yesu. Kuuma buli kimu ky'osaanidde buli muntu yenna yagenda okunoonya akawogo gy'ali taata mukwateko omuli asinga okwagala kubanga tubonaabona olw'okuba nti tuwava okwaffe okujja okunoonya ensimbi si lwakuba nti tetwagala wabula tuyiganyizibwa ne kuba tutulugunyizibwa buli muntu mu kyasinga okumanya eno ensi gwagitegeera otusinga kuba gwagiteekawo ffe tuli bayise buyise ng'abalinnya bbaasi okugenda ekabalole ate ne tumala ne tutudda. Taata tuyambe ffenna otukuumire mu makubo go amatuufu. Buli mulabe yenna atwetoolodde asobole okuba nga avaawo nga bwakuuma baana ba Isirayiri nga bali mu ggwanga erya Egypt bwe bw'okuuma bannayuganda Abaganda Abanyolo Abasoga Abatoola Abalugwala buli omu omukuume omu kyasinga okwagala. Taata enkwezenge ezitwetoolodde zibuze kkubo naye buli muntu yenna yajja okunoonya ensimbi ku mawanga amagwira Mukama taata ko kyosinga okwagala. Nkimanyi abalabe bangi batwetoolodde ne gwe asinga okumanya. Tuwa amagezi tuwa okutegeera tuwe n'okumanya byonna tubisaba nga tuyita mu mwana wa Yesu Kristo Mukama waffe wanga nalamula emirembe n'emirembe. Amiina. Ssaabasajja Kabaka Mukama kuume empewo z'abajjajjaabo emisambwa yekwingirize gisobole okulabisa abalabe bonna abakuliraanye. Sijja kwogera bingi okujjako bagamba ne Mukama bankume tusinkane ku lunaku olwokubiri bwe ndaba nze ne puroguramu endala naye nga bannaffe mwenna bagiddwako bulamu mu mbeera etali mmativu. Mukama bagumye era tusabe n'eggwanga lyaffe libeeremu emirembe. Ebyobufuzi bisigala bya bufuzi kubanga ababitusookamu nabo baavaawo naffe tulebe okulaba nga tufuuka kintu kyekimu kubanga okutta tekulina kigendererwa mabulamu gye bukutwala era bumaliriza nguyiza omuze gw'okutta osigala otta mpaka nawe lwonoovaawo. Taata kingiriza abantu abo obaggyemu empisa ez'okutta abantu. Mukama bankuumira takumira mpeera mweraba. Tusinkane ku lwokubiri ssaawa ze zimu njala obbagaliza omwaka omupya ogw'emirembe naye temwerabiranga ensi esinga ensimbi n'obuvunaanyizibwa businga ekitiibwa. Bantu bangi balina ebitiibwa naye tebalina buvunaanyizibwa. Nkiddamu
Obuvunanyizibwa businga ekitiibwa. Bantu bangi balina ebitiibwa naye tebalina buvunanyizibwa. Nkiddamu. Obuvunanyizibwa businga ekitiibwa. Abantu bangi balina ebitiibwa naye tebalina buvunanyizibwa.